Femunyo. Up next on Soul Television, Emisingi. Abalungi abatuuliriza era abatulaba tubalamusizza era tubaaniriza mu program Emisingi akawungezi k'olunaku lwaleero abali ku Salt FM zonna omukaaga gye ziri namwe abali ku Salt TV emikutu gyonna okuva ku free to air okutuuka ku DSTV Salt TV teriiko weetali kisa kya Katonda era maanyi ga Katonda ge gatutuusaawo awo naffe tulwana okulungi okulabika nti tubeera ba mugaso ku platforms zonna ezatuweebwa Mukama ku mikutu gyonna egibatuukako eyo gye muli tubaaniriza abali ku Salt Media App emitala w'amayanja abali mu mawanga g'ebweru abalabira Salt TV ku app abawulirira Salt FM gwe weeroboza ku app oba weeroboza osalawo ndi kampulire radio oba kandabe TV tubaaniriza mu program Emisingi abali ku YouTube ya Salt tubaaniriza mwenna nammwe abali ku Facebook Mukama yeebazibwe oyo atwagala yeebazibwe oyo atwagaliza yeebazibwe alwana entalo zaffe yeebazibwe atugabirira yeebazibwe atukuuma yeebazibwe atulabirira yebale kubalabirira yonna gye muli abali mu kibuga n'abali mu kyalo n'abali mu mawanga amangi ag'enjawulo beebaza abasiibi ekisiibo tunaatera kikuba olukumu mutwe olwaleero olunaku lwakuna kitegeeza nti twongeremu mu maanyi twongeremu okwegayirira twongeremu mu kwenenya twongeremu mu kusaba era kati okiwulira kizitowa naye tujja kimalako ku Sunday ya wiiki eno lwe tujja okumalako wiiki eno yonna twagiwaayo mu lunch hours okubanga tweyongera okusoma ate nga n'emisingi nagyo gireeta essomo tuddayo ku misingi mu buli ango mwe tuyitira tuddayo ku misingi so program y'olunaku olwajjo yabadde nzito mu ngeri yaayo twafunye messages nyingi mwebale abasiima wiiki yonna generally era tukirizanga n'olwaleero ku Thursday eno ogenda kwenjoyinga tukiriza Mukama nti agenda tukola bulungi bakulisaayo abatuuse waka namwe abakyali makubo ne abasinga obungi batuuse olw'okwenira essaawa za kafyu abantu bangi emisingi gye basanga bateeredde dda ku Salt TV ku Salt FM zaabwe Mukama yeebazibwe atandise okulaba nga atuzaawo yeebazibwe atandise okuddamu okutusimba atuzaawo era atudizeewo era temwerabiranga essaala yaffe ffenna abalokole n'abatali balokole ekeera ku makya ng'egamba nti tusazaamu weevu endala yonna eyandibadde yolekera e Uganda terina kyeno na mu Uganda tetugyetaaga tuyize twenenyeza twegayirira Katonda atusaasire waleme okuddamu okubaawo weevu nabadde njogera ne mukwano gwange omu abadde ayina obuzibu ne Land Road we nga waakolera naye nga Land Road yalowooza nti ajja kiyitako buyisi ono n'amuga nti kansenguke kankusasula emyezi gye mbadde nkuwadde gy'ommanja ngende kati ate n'akizuula Land Road nti afiirwa omupangisa omwesigwa okukakana nga tebatudde ku mmeeza n'amusalirako ku rent n'amugirako n'omwezi bw'aliba yeeyunze ate baddemu baddayo ku rent oli gwe baaliko so bakkaanyiza ono yabadde amaliridde nga amaze okunoonya ekifo ekirala era Land Road we bannange okumanya ng'erinnya eddungi kintu kya muwendo ddala Land Road we n'amuddiza akasente k'abadde asasudde eri gy'abadde asengukira yes
kakadde kalamba kebadde asibyeko eri bakamuddiza kubanga ngeri twena bw'okajjayo gwe weetutteyo ng'onoonya ennyumba n'amugamba munnange okusinziira bwe badde watuuse mbadde maze okunoonya ennyumba nga ngifunye ne risiiti ino nga nsasuddeko nolwekyo okuddayo nzirayo okumalayo sisobola kuddayo kuzinonayo landiroodi n'azimuddiza bakolaganidde ebbanga ddene amusasula bulungi ate mu budde kati nga tasobola mufiirwa mu kaseera bwe kati so emyekyango gye anyenyeemu alabe nga yeetafiirwa mu sizoni ate gyamufiiriza naye mwebaza landiroodi oyo olw'okukkiriza ne yeetowaza nakkakkana nakkiriza nti abadde mu nsobi n'asobola okuliteininga omupangisaawe omwesigwa twakigabanako wiiki ewedde nti erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga zaabu tubikuleyo tugenda kugatta ku bye twogerako naye ekigambo ekyo kyankutteko kikulu landiroodi okukkaanya n'omupangisa landiroodi n'addiza n'omupangisa akasente kaleese asasudde eri kati oweri yasubiddwa omupangisa omulungi naye n'ono landiroodi yalwanya okulwana okulungi okw'okusigaza omupangisaawe omwesigwa gwajjira nga ali mu bizibu bino ebintu bannange byakuyambagana nga landiroodi bwajja nga ali mu bizibu n'asabayo okwoka advance n'okamuwa si lwakubanga olina bingi ne landiroodi alina okutegeera nti ate naawe osobola okufuna ekizibu naye n'akusika ku mukono so tugende mu ngero essula 22 engero essula ya 22 olunyo lusooka owa TV alututeereyo Proverbs chapter 22 verse 1 egamba bweti otyo erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi n'okuganja n'okwagalwa okusinga feeza ne zaabu erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi n'okuganja n'okwagalwa okusinga feeza ne zaabu esigaleko ku TV ey'Oluganda esigaleko ate tubenga tubikula ku y'Oluzungu Proverbs chapter 22 verse 1 Here I am New King James Version it says a good name is to be chosen rather than great riches, loving favor rather than silver and gold. I repeat, Proverbs 22 verse 1. A good name is to be chosen rather than great riches, loving favor rather than silver and gold. You see? Erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi. Abantu ku mulembe gwaffe basalawo okufiirwa amannya bagende n'obugagga. Bakola ebintu ng'erinnya alisse n'ery'abaana be ng'alisse n'ery'abazzukulu be ng'alisse. By the way, ffe abakyali abalamu to representing a generation Z. Kiwandiike gwali mu misingi. Mwebala babeera n'ekitabo kyammwe n'ekkalaamu ate ne Bayibuli. Oba nga bbiri ey'Oluganda n'ey'olulimi olulala. N'ey'Oluzungu. Oba ey'Oluzungu n'ey'olulimi olulala lwonna. Wandiika ffe abalamu olwaleero. Ffe to representing a generation Z. Oba wabassa oba tonnawassa, oba wafumbirwa oba tonnaba kufumbirwa,
ogenda kuzaala ne bonoozaala bazaale emirembe eginaddawo era nga boolaba abaatusooka emabega emirembe ng'ena be baatuleeta wano emirembe ngambye kwena ndoza gye tusobola okwogerako kubanga bangi be bagamba nti yogerako gy'osibuka n'ayogerayo bajjajjabe bano oba bataano abawa amaanyi bw'aba abamanyi bonna ne gye baaziikibwa mu Buganda Abaganda bagamba nti tambulamu ng'Omuganda kati okutambulamu ng'Omuganda tekitegeeza kutambula ng'odigida ng'onyeenya akabina kitegeeza kunnyonnyola bajjajjaabo genealogy yo so n'owulira ng'omuntu alina capacity okwogera bajjajja bana n'atuuka ku taata naye ne yeetuukako ne bagatte tutalina kye tubuuza kati abantu abo generations nnyo eziyise baatuli presentinga mulembe gwabwe era tuli product zaabwe nga naffe bwe tuli presentinga generations eziri maaso gaffe era nga zijja kubeera product zaffe kakati famire nnyingi ekyo kye zirimu olwaleero kyekyo bali kye baakolawo wangi families nnyingi nnyo ekyo kye zirimu olwaleero kyekyo bali abaatuli presentinga kye baakolawo obwavu obusinga obungi bwa nsikirano bwa busika abantu basikira obwavu to the extent nti n'olwaleero eri omuntu atanabaggula ttaka era nga tannaba kuzimba yate wandizimbye mu bbanga ng'alina abaana 8 ate ng'akyayongerako yes eri atannagula ttaka era nga tannazimba ate nga talina nju gye yasikira naye nga atadde mukyala we ku pressure balina abawala 2 oba 3 ayagala omwana anaasikira ebintu ebitaliiwo oba okitegedde ate nga n'abeeka bamuyambako oba maama oba senga bamugamba oyo omukazi muteetu kuwazaala abalenzi tukuwazaala akasika naye nga akasika kayagala kazaalibwe 1 gyakolera bw'abawo ku busente obutonotono bamukozesa bukozesa bwe busente obutonotono bw'alina wasula apangisawo bupangisa ekyamaanyi era eky'obugagga ekinene kyalina byebyo ebintu by'omu nnyumba era bangi abafudde abaana be bayita abasika nga balina gabana bumeeza na ntebe ne bagamba TV ya musika TV banne bonna ko balabira n'abanga agisikidde so kyobalabanga mu programu y'emisingi twagala kuddayo ku foundation wawaba otya okuva ku luguudo olunyiriri twalusoma tugendeko mu bayibuli olunyiriri twalusoma njagala tujje olunyiriri lwokka nziremu tunyumye ku mboozi gye tubaddeko engero essula 21 twabadde mu ngero 22 erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi kati tudde ku sayidi eno engero essula 21 olw'16 oba TV alututeereyo Proverbs 21:16 egamba bweti omuntu awaba okuva mu kkubo ery'okutegeera aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ly'abafu wangi omuntu awaba
okuva mu kkubo ery'okutegeera aliwummulira mu kkubo nedda si mu kkubo aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ery'abafu ayayayaya kigambo kigazi kisigaleko ku Soloti TV mu Luganda Bible y'Oluganda tuleete ate ku Bible eno ey'Oluzungu. Okay, tugenze mu New King James Version. Proverbs chapter 21 verse 16. It says, a man who wanders from the way of understanding will rest in the assembly of the dead. A man who wanders from the way of understanding will rest in the assembly of the dead. Ey'Oluganda ekyali ku TV ate naawe ali ku Solot FM ogikutte egamba bweti omuntu awaba okuva mu kkubo ery'okutegeera aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ery'abafu. Ne bwe tusooka twekomeraawo tukomewo eno mbadde nkugamba nti ffe tuli product tuli bibala byabo abaaliwo emirembe en'egiyise era kubanga abamu balowooza nti bajja kuzaala buzaazi baana naawe olwaleero okyalowooza nga jjajjaawo ow'omulembe ogwokuna ng'odda mabega. Omukazi ne bwakubuza nti ba abaana b'oyagala tuzaale obusika bw'obaagaza bwe buliwa era naawe omubuuza ekibuuzo nti nze kitange bwe yampa bwe buliwa oba jjajjange bwe yawa kitange bwe buliwa tetuliiwo. Bassebo ne bannyabo tetuli mu nsi eno okubeerawo obubeezi. Tuli mu nsi eno okubaako kye tussaawo. Kiwandiike. Omuntu yenna akugamba nti taliiwo saasoma olaba siriiwo sikola olaba siriiwo tetuliwo okubeerawo obubeezi kyoba owandiika. We are not there for just, not at all. We are there to do something, to leave a legacy, to leave a trail. Abaana baliwa baava bayimba ne bagamba nti mu nsi eno okozeemu ki kubanga enkyo ogivaamu naye bw'oliba ovuddemu olijjukirwamu nti wakola ki oba okitegere kye ŋŋamba. So enteekateeka bajjajjaffe ab'emabega ze baakola ze tulimu leero by all means batono abaali balina bye bakoze nga bano abaliwo leero tibalinaako n'ekimu ate abaali batalina kye bakozeewo tewali mirako ekuwa bintu nga byali byabwe. Kakati tukomewo eno wiiki yonna ebaddeko nga twogera ku bantu abakategorizinga okubeera ba vulnerable ne tugamba ekyo tuteekwa buteekwa okukinogera eddagala kubanga abantu bazaalibwa ba vulnerable ne babeera ba vulnerable bagenda kuzaala ba vulnerable oba abamu bazaala dda ba vulnerable n'abazzukulu nabo ba vulnerable. Nali njogera mu Lanchawa wiiki eno ennaku zino Lanchawa n'emisingi bitambulira ku sipiidi ya kusomesa ne mbabuuza bassebo ne bannyabo ekibaguzisanga ebiddagala ebiyamba mu kwegadanga kyeki? Abakazi banoonya ebinaabayamba mu kwegadanga, abasajja banoonya
ebinabayamba babere n'amaanyi mangi bawangaale nnyo mu kwegadanga naye nga ebinaavaamu si birungi. Abaana abatalina webabeera abaana bonna bolaba ku makubo baava mu kwegadanga ne betunabasiba kwani ne betunabateeka kwani ne tugamba gavumenti yandiggyewo abaana abo ku nguudo. Bw'obanga okola ebikolwa ebyo naye nga tokola na kutegeera gw'otuleetera abaana abo. Kati Bayibuli kyevudde ekugamba nti omuntu awaba okuva mu kkubo ery'okutegeera aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ery'abafu era n'abakyali abalamu gye bali abaafirwa emyaka gyabwe n'ebiseera byabwe abeeyogerako nti baafa dda. Omuntu akugamba nagaffe tuli eno twafiira eno naye nga tanaziikibwa akyali kungulu. Omulala omusanga alwanagana n'embeera nakugamba vaayo nze nafa dda twefiira dda gwe otutawaanya. Abamu baafa emitima abalala bakuŋŋaana bonna abafu mu ngeri eyo nga Bayibuli bwegambye. Tulabe ku bafu abawummula kubanga bali mu malaalo, tulabe n'abafu abawummula kubanga bakyali balamu ku nsi balemeddwa okuvaako. Era njagala kubuuza gwe okuŋŋaana n'abantu bagamba batya nti baafa oba bakyalimu akalamu? Obategerera ku njogera yaabwe n'endowooza yaabwe. Olinaga twenywere ndaba ffe twafa dda ku nsi tukyetaaga ki ku nsi? Si lwakubanga balina bye bakozeeko. Buli alina byakoze akyalina bye yeetaaga mu nsi. Kiwandiike. Buli alina byakoze akyalina bye yeetaaga mu nsi kubanga ebikoleddwa bimultiplyinga. Ebikoleddwa byekubaganyamu. Atayina nkoko tasuubira magi. Oba okitegere kye ŋŋamba? Kati gwe okuŋŋaana n'abantu ba kika ki? Kubanga Bayibuli terimba etugamba nti omuntu awaba okuva mu kkubo ery'okutegeera aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ery'abafu. Ebyo by'owulira ng'olyaganiza sente nazivaako oyo tateekwa kubeera mukwano gwo. Ensi nagita oyo tateekwa kubeera mukwano gwo. Actually nekino nakyo kenkyogere. Abantu abo baga nti nze abakazi nabeesonyiwa. Talina mukazi ng'akyogera mu kategore y'okuba nti abakazi yabeesonyiwa si mwenzi. Ayogera generally newaka talina yamala na giving up ku by'abakazi. Abakazi olabanga abalya ssente naye omuntu atana kimubanja talina maanyi gakola. Wangi abakazi olabanga abalya ssente naye women are a blessing. Abakyala mukisa gwennyini nga tuvubuka wano kubanga egyo emyaka ffena tugiyiseemu. Nga tuvubuka bw'otandika okwegomba abawala otandika okukola kubanga bo bambi balya ssente okuvanga bya kito. Yes, oba opatikanira wa naye ogenda n'osomba essubi ffe eri mu kyalo gye twakulira Masaka, osomba essubi essubi eryabagenda okusogola n'ogenda oyambako okupanga tanuuru n'oyambako mukuba amatafaali n'okugaanika naye ng'onoonya akasente ka muwala. Oba owulidde kye ŋŋamba? So omuntu bw'agenda ng'ate obuvunaanyizibwa bw'ensi tomwesembereza kubeera mukwano gwo. Ebintu bino by'owulira bye bagamba nti vulnerable bitulira.
Vulnerability is contagious. Chovola bosanga basabirizanga besudde akabanga. Naye nga bakola omukwano ogw'okusabiriza. Ng'abakozi bwe baagalana. Era bwe batyo n'abalemereddwa baagalana. Era abalemereddwa babulabe nnyo kubanga kyangu okusika ne bakuyingiza mu kitimba kyabwe. Nali sinaba kujja Kampala. Emboozi za Kampala nali nzifunye. Newankubadde nga nali sisukkangako Masaka. Nti oba ntuuka obeeruka yoba wa. Naye nga abaalemwa Kampala abali mu kyalo ngera tebana kye beekoledde. Nga banywa omwenge nga babagulira omwenge banyumye Kampala. Twali baana bato nga tebatukkiriza mu mboozi zaabwe. Era omwana omuto akulidde mu mpisa tayogera nga abakulu boogera. Naye tekitegeeza ntawulira. Okitegedde. Abaana bayigiriza okusirikanga nga abantu abakulu boogera. Bayigiriza okusirikanga nga ewaka mwogera. Kimuyambe. You can't learn if you don't listen. And after listening, you learn, then you observe, you begin to think a lot. Kati mukusiriko okwo abakulu ko batusirisanga. N'owulira luuza eyava mu Kampala. Bwanyumya. Kampala muzibu nnyo. Ebintu by'omu Kampala byonna byakugula. Okutuukira ddala ku Kakamulali. Okutuukira ddala ku Katula akakaawa. Emizingoonyo gyakugula. Abamu tebalina mizingoonyo bafumbisa bikolokomba bye bateeka mu ntamu. N'abanyumiza nga buli kimu kyonna kyakugula. Naye nga tababuulira nti advantage eriwo. Nti bw'omanya nti byonna nja bigula, then olina ekikusindika okukola. Bw'omanya nti byonna bya bwereere, tolina nsonga ekusindika kukola. Era ky'obalaba ng'obwavu butuula nnyo mu byalo. Mu kibuga omuntu ateekwa okutetenkanya. Obwongo bwo lwe lusuku lwo, bwe busika bwo mw'ojja okujja ekyapa kitawo kyataakuwa. Obwongo bwo mwe muli enjuuyo, mwe muli obusobozi bw'okuwasa omukyala. Abasigadde bazadde babawasiza nti bazisasula. Gwe ente ze baagala ojja zijja muno mutwe gwo. Kati ng'oli akunyumiza banyumya emboozi ez'ekisiru. N'agamba nti ate mu woteeri z'omu Kampala bagaba ommere bwe buti. Emmere y'omu kibuga tekkusa. Ng'ezo z'ensonga zaawa ali mu kyalo annyonnyola, yabeerako ekasubi, yabeerako ennaakulabye, oba yabeerako ebweyogerere, yabeerako ekireka, yabeerako oludaba, naye aba teyabeerako omuyenga, aba teyabeerako mu bifo by'abagagga. Wangi aba teyabeerako mu bifo by'abagagga. Ebifo byonna byayogereramu. Ne bw'ofuna akakisa akava mu kyalo kyewamwe n'ojja mu Kampala, osanga bifo bizibu. Abaliyo abasinga obungi baawummula, ekintu baakita, baawummula. Bayibuli etugambye mu ngero 21:16 ti omuntu awaba okuva mu kkubo ery'okutegeera aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ery'abafu. Ery'abafu abayingira entaana nga bawummulidde awo tebaliko kyakubajjukirako. Wangi ery'abafu abawummulidde mu ntaana nga tebaliko kyakubajjukirako. Ne wabayo n'abafu abeekuŋŋaanya nga awo buli kaseera okuzannya zaala.
ne wabayo abafu abeekuŋŋaanya nga buli kaseera okufuna obupapula bwa betingi, ne wabayo abafu abeekuŋŋaanya nga buli kaseera ku nsaka y'amalwa enseeke 31. So omu bw'ajja ne korona, mwenna mugenda ne korona. Oba kitegere kye ŋŋamba? Ne wabayo abafu ababeera awo bubeezi mu sitenseni balinda abawaayo ebitaano eyagenza okukola. Boogererawo ndi bo sente baazivaako. Ebintu byonna ebyandiba pushinze okukola baabivaako. Tebaagala bakyala, tebaagala sente, tebaagala nkulaakulana, tebalina kye baagala. Era bwe batyo bava mu nsi. Naye abooluganda, Bayibuli bw'egamba nti omuntu awaba okuva mu kkubo ery'okutegeera eba etegeeza ki? Nti tetulina kublaminga generations ezatusooka. Tulina kutegeera butegeezi nti generations ezatusooka zaalemererwa. Katonda akola bw'ati, omulembe gujja ne gulemererwa n'aleeta omulala, nagwo ne gulemererwa n'aleeta omulala, nagwo ne gulemererwa n'aleeta omulala, paka lwalireeta abali mutegeera ne bakola ebyalema abaasooka, ne bafuna ebyalema abaasooka, ne bakwata ebyalema abaasooka. Okyagalako reference kankutwaleko mu lubereberye. Tugenze mu Genesis. Genesis chapter 11 then chapter 12. Genesis chapter 11 kanjitandikire ojetaaga nendooza nze kanjitandikire wano ku lwabirimu emmeka, ku lwabirimu omusanvu. Genesis chapter 11 verse 27 bagikutereyo ku TV. Very good. Era kuno kwe kuzaala kwa Teera. Teera gwenjogerako kyenvudde ntandikiraawo yazaala jjajja w'abakkiriza Ibulayimu. Lwaki Ibulayimu ye jjajja w'abakkiriza? Lwaki si Teera kitaawe? Wangi? Tugenda kitegeera. Lubereberye essula ya 11 nva ku 27. Era kuno kwe kuzaala kwa Teera. Teera yazaala Ibulayimu. Yazaala Ibulamu actually lubereberye. Ibulayimu yali Ibulamu. Katonda yamukuza bukuza, Katonda akukuza n'akuwa n'erinnya eddala. Yazaala Ibulamu, Nakoli ne Kalani. Kalani n'azaala Lutti. Kalani n'afiira awali kitaawe mu nsi mwe yazaalirwa mu Uli, ensi ey'Abakaludaaya. Ne Ibulamu ne Nakoli ne beewasiza abakazi. Omukazi wa Ibulamu erinnya lye Salaayi, n'erya Sara lyakyuka bukyusa okufuuka Saala, yali Salaayi. Ne Mukama yabagamba alibakuza n'agaziya ensalo zaabwe n'abawa n'amannya amapya. Okay. N'omukazi wa Nakoli erinnya lye Mirika, omwana wa Kalani, ye kitaawe wa Mirika era kitaawe wa Isika. Era Salaayi yali mugumba, tiyalina mwana. Teera n'atwala Ibulamu omwana we ne Lutti omwana wa Kalani muzzukulu we ne Salaayi muka mwana we.
omukazi w'omwana we Ibulamu ne bavaayo nabo mu Uli yensi ey'Abakaludaaya okuyingira mu nsi ya Kanani ne batuuka e Kalani bavuddeyo nga balagawa Kanani ne batuuka e Kalani ne batuula eyo omukulu teyeyongereyo kusukaawo n'ennaku za Teera zaali emyaka 205 205 years Teera n'afiira mu Kalani yagaana okutuuka e Kanani. Uliriza awo Mukama kati ngeze mu Genesis chapter 12 awo Mukama n'agamba Ibulamu nti va mu nsi ya nnyo awali ab'ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndikulaga nange ndikufuula eggwanga eddene era naakuwanga omukisa era naakuzanga erinnya lyo. Twatandise nga tugamba erinnya eddungi era beeranga mukisa gwe. Olwokusatu nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga gwe omukisa n'oyo anaakukolimiranga naamukolimiranga nze n'emugwa ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweerwa omukisa. Bw'atyo Ibulamu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba ne Lutti n'agenda naye. Ibulamu yali yakamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Ne bwe nsooka nkoma okuba kyembadde njagalayo kye kino nti wabeerawo generations ezijja ne ziremererwa. Bwe zimala okulemererwa Katonda n'alonda generations endala. Teera singa yaseetuka n'atuuka mu nsi y'e Kanani singa yejjaja w'abakkiriza naye yatuuka e Kalani n'asiisiraawo kati be yakuŋŋaananga nabaawo abaamuleetera obuteeyongera mu maaso. Eyo Bayibuli lyegamba nti ekkuŋŋaaniro ery'abafu. Engero 21:16 tuddeyo tusomewo bagikudizeeko. Omuntu awaba okuva mu kkubo ery'okutegeera aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ery'abafu. Emikwano gy'okola ne gikwerabiza gye wava. Emikwano gy'okola ne gikwerabiza omulamwa ogwakuleeta mu kifo ekyo w'obasanze. Gikufuula akuŋŋaanira mu kukuŋŋaana kw'abafu. Naye obwana bw'ozadde Katonda asobola obukozesa. Era bangi ku bakadde abali mu ggwanga lino abaana baabwe abawala n'abalenzi awatali kusosolamu be bali mu kubazimbirayo ku nnyumba mwe banaakaddiira. Yes, abaana abagenda ebuwarabu njogera n'abangi bali mu kuzimbira bamaama na bataata. Kati abo bava mu kwekubagiza basula wali sentimentalism ne babaako kye bakola mulembe gwabwe. Kyembadde gamba nti emirembe n'egyayita egitatutegekera tetuna kye tugivunaana. Twevunaana ffekka bwe tugaana okukola kye tuteekeddwa okukola mu mulembe ogulimu information bweti. Tebaafuna chance kuliza Soloti. Tebaafuna chance kubasomera mu Bayibuli. Tebaafuna chance kubategeeza plani za Katonda. N'abaleeta eddiini ekintamya eddiini ne neesiba ku bulokozi. Obulokozi buli abulimu yeesomera Bayibuli. Buli ali mu ddiini ekitabo bamusomera kisomere. Nkiddamu ekintamya amadiini gammwe ago nti babasomera busomezi ate ne bakiraga nti kizibu nnyo abamu basimbya layini y'abantu bana
bagenda kusoma Bayibuli yemu nga bwe madenji soma ne babeerawo bana basome bitundu bina nova wongoloza nti wetaaga abantu bana basimbe layini basome bitundu olyoka osome ku Bayibuli. Mu bulokozi omuntu yekwatira Bayibuli era beera ne Bayibuli yo kati gwamaze okutegeera Bayibuli ekugamba nti bw'owaba n'ova mu kutegeera naawe ogenda kubeera mu kkuŋŋaaniro eri abafu. Kati ku mulundi guno abantu we baabakuŋŋaanyiza si mu bafu abali mu ntaana nedda baabakuŋŋaanyiza mu kategori ne bagiyita vulnerable. Obadde olowooza nakivuddeko ne baddira omuntu kanyama baawunsa ne bagamba oyo vulnerable ne baddira yeetikka n'omutwe gwe abiweeka ku mugongo n'omusanga gamba fast tafisa ne bagamba oyo vulnerable ne baddira asindika ekigaali ne bagamba oyo vulnerable ne baddira asala enviiri ne bagamba oyo vulnerable ne baddira asiba enviiri ne bagamba oyo vulnerable ne baddira kondakita ne bagamba oyo vulnerable ne baddira driver owa baasi oba wa taxi bonna ne babeera ba vulnerable. Mwava ku mulamwa weerabira obunaku n'obwavu bwewammwe nodda mu midigido gy'oku kibuga buli stage wo parking oyinayo omukazi owa boda n'ova ku mulamwa akudda mu mugongo bwe yeeseesa oba bwakunyonyogera nga nezewakoze ozimu ate nga nez'omutwalidde tazikusasudde. Bayibuli egambye omuntu awaba n'ava mu kkuba ery'okutegeera alikuŋŋaanira mu kkuŋŋaaniro aliwummulira mu kkuŋŋaaniro ery'abafu. Waliwo abafu abamuvinga. Kati Bayibuli egamba nti yatuwa amaanyi ag'okuzuukiza atugamba nti mugende muzuukiza abafu ge mafuta kati mwenyimirira ga kuzuukiza abafu ababadde mu kkuŋŋaaniro ery'abafu obeere mulamu abaana bo baleme kubanga naawe bw'obadde ate bw'oba okaddiwe bulungi. Ddayo mu kkubo ddayo ku mulamwa oleme kubeera mu kkuŋŋaaniro ly'abafu. Ddayo mu kutegeera va mu competition gundi yakwanya owe bbeeyi nange nkwana wa bbeeyi gundi yakoze kino nange nkola kino abalala mugula emmotoka kubanga gw'osigadde naye nga togyetaaga. Are we together? Abalala muva kuno ne musiriwalira ddala abagagga bagenze Dubai kuwummula naawe n'ova muzigo n'abaana bo ne mugende Dubai ne muwummulamuuko bakyakukozesa wadde oli manager ogenda mu holiday bweru nga holiday gula ploti ng'onoonyayo ki kubanga bakusinga banyumya nti gye bawummulira nabagamba bw'obanga oli obusente bwo tegeera nti gw'olidde capital naye boogezaako okwegeraageranya nabo bali amagoba ate ga ssaawa emu yasoose ku makya. Aloziasi Bugingo gegange kankutwaleko mu kuwummula kutono amagezi gakugire nga nange bwe nkomawo tovaawo. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe abooluganda. Mukama yebazibwe atukuuma, Mukama yebazibwe atulabirira, Mukama yebazibwe atugabirira, Mukama yebazibwe atulwanirira. Yebazibwe oyo atuwa omukka ogw'obulamu. Yebale kubakuuma, yebale okubakuuma abali ewaka nga temuvaawo kubanga n'emirimu jaggalwawo. Yebale okubakuuma abava ewaka abagenda okubaako kemuyiiya amakampuni abamu gakyabakkiriza okubanga mugenda ne mukola. Yebale Mukama abakuuma amagenda ate n'amadda yatulabirira. Yebale abakuuma naddala mmwe be baagamba nti muli ba essentials abayina emirimu nga gikyakolebwa n'akukuuma n'ovaayo nga tokwatiddwa bulwadde buno. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mwebale abakwata essaala, tukwate essaala tugenda kuwangula embeera eno mu kaseera katono. Katonda agenda kuba atuwangulidde ffena be tubeera mu mwoyo gwe gumu ne tugamba nti apaana endwadde katugiroopa eri Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Kiseera kijja kutuuka nga
aba downsizingibwa nga ne mumukomyewo makampuni okukola. Sera kijja kutuuka ng'abaggalirwawo mwenna mukomyewo okukola. Tusaba Katonda atugulirewo eggwanga. Ensonga nendeese ensonga nkulu. Bannaffe bangi bagenze naye ffe tukyali balamu. Bwe tuba tukyali balamu kitegeeza wakyaliwo ebyokukola. Salt Media egenda maaso n'okubaweereza. Salt Media egenda maaso n'obatuusaako enjiri ate n'amawulire agagenda maaso mu ggwanga. Emikutu gyonna omukaaga 17 Salt FM Kampala, 98.2 Salt FM e Busoga, 102.6 Salt FM e Mbale, 97.5 Salt FM e Mubende, 9.3 Salt FM e Fort Portal, 95.0 Salt FM e Mbalala, kwogatta ne Salt TV okuvira ddala ku free to air, ku StarTimes eya Antenna, ku StarTimes eya Dish, ku Zuku Dish yayo, ku Azamu Dish yayo, ku Go TV paka ku DSTV. Twasigala tugenda maaso. Lwaki ebyo byonna mbyogedde nga ngamba nti gwe alina endagaano ne Mukama era akyakola oba gwe basindika ewaka naye ng'omusaala gwo baguweereza oba mu kitundu oba mu bulambalamba bwagwo. Endagaano yo ne Katonda ginyweze. Ekimu kye eky'ekkumi n'ekiweebwayo kiweeyo ng'okijja ku ntobo y'omutima gwo. Tolina ngeri yonna gy'osobola kusasulamu Katonda olw'ebyo by'akola. Emirimu gyaffe gyo mugimanyi. Salt Media Group of Companies teyaayaanira bulango newankubadde nga bonna abalina ebirango bagimanyi nti yeesinga, bagimanyi nti ewulirizibwa, bakimanyi nti egobererwa. Bandyagadde nnyo baleeta ebirango naye twasalawo okuva ku lubereberye tetutwala buli ssente ejja. Twekenneenya nnyo ssente ki gye tugenda okutwala era bwe tugitwala gwe tukulangira tukuwaaki. Kiki kye tuba tukuweereza? Ekyo kye tukuweereza ky'otusubiramu naffe okulanga gy'oli. Kireeta obulamu oba kikosa obulamu? So obulango obungi bubeera ku bbali ne tubugaana ne tugamba katutambule. Mu ngeri eyo House of Prayer, mikwano gya House of Prayer, mikwano gya Salt Media, bwe muwaayo ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo bweto bwe tudukanye emirimu egyo gyonna. Sayiti zonna nga bwe nzogedde, emikutu gyonna nga bwe njogedde, gisigala gisasula amasannyalaze, gisigala gisasula amafuta, gisigala gisasulira intaneti, gisigala gisasulira abakozi. Ffe titugobangako bakozi n'otatolo. Tubatwalako obutuuza abamu ne bakola nga bali waka ate oluvannyuma abo ne bajja ababadde wate nabo ne baddayo. Yenkola ndowooza entuufu. Si ke kaseera okutuuka wano ne tugamba nti be tubadde tukola nabo bonna tubagobye kati ababadde bali emabega we ye yennyini abaana abeerawo atya. Nolwekyo njagala kusaba nti bw'obanga gwe osobola okufuna ebyenfuna nga bikyatambula bulungiko gy'oli, nyweza endagaano y'ekimu eky'ekkumi. Nzize kuwa engeri gy'osobola okkiwaamu nga tokalubiriziddwa. Abasobola okgenda mu Centenary Bank nga Centenary Bank yeekuli okumpi, gye tukuŋŋaanyiza ssente za Pentagon, gwe gy'oba otwala ssente z'ekiweebwayo n'ekimu eky'ekkumi. Nziramu asobola okgenda mu Centenary Bank nga yeekuli okumpi mu ggwanga lyonna, eyo gye tukuŋŋaanyiza ssente ez'okuzimba Pentagon, gy'oba otwala tayisi kubanga ya akawunti ekuli okumpi. Wandiika akawunti oba ng'ogyerabiddemu oba ng'ogijjukira, twebaza Katonda. Akawunti eri manya ga House of Prime Ministers International eri mu Centenary Bank. Tukuŋŋaanyizaako ssente za kuzimba Pentagon naye bw'ebanga yeekuli okumpi nga gwe okyayinawo kacyansi k'okukola, endagaano yo naye Katonda ginyweze. Bassebo ne bannyabo, ekimu eky'ekkumi omuntu ayinza olowooza nti kyandimuyiridde ssente zokka kubanga Mukama agambye
okugula bituli byeggulu n'akuyira omukisa n'otabako na bbanga woguteeka naye n'okuba ng'otambula ng'oli mulamu munogoka abantu gye banogokamu Katonda ddala abaguddewo eggulu n'akuwa obulamu nolwekyo kiwulire ku mutima gwo oteekengayo ekimu ky'ekkumi kyo ofunye omusaala gwo oba otunda oli mu ba essentials bakuweereza ekintu ekimu ky'ekkumi kikulu nnyo kiddukanye n'emirimu gya Katonda naawe ne Mukama n'akukumira eyo ng'oli mulamu so akawunti yaffe mu Centenary Bank eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 1 eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri mu Centenary Bank akawunti ey'okubiri obanga Absa Bank ekuli kumpi ng'oyina ekimu ky'ekkumi oba ekiweebwayo akawunti eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri mu Absa Bank eri mu Uganda Shillings eri akawunti namba 600 297 680 emu njiddamu akawunti eri mu Absa Bank mu manya ga House of Prime Ministers International ya Uganda Shillings eri akawunti namba 600 297 680 emu oyinza ogamba nti nze njagala kuwa kimu kya 10 naye ate kiri mu $. Akawunti eya $, yo tulina eri mu Absa Bank eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri akawunti namba 600 479 3410 njiddamu akawunti eri mu $, eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri akawunti namba 600 479 3410 zezo akawunti 3 zengabye Katonda akuwa omukisa bw'obanga okyayinawo akadirisa akayingiza teweerabira ndagaano yo ne Katonda anaatuukirizanga bye yasuubiza ffe abasobola okubaako ke tukwasa tubeere beesigwa n'ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo ate nga betusabira bannaffe nga betusabira eggwanga liddemu lyeggule buli muntu asobole okuba nga addamu okuba nga akola teweerabira nti akookoofisaawo gabanako n'abantu abalala Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu ekigambo nga bwe wakitadde ku mutima gwange nkibuulidde abantu era nakusabye nti okiteeke ku mitima gyabwe bakole kye bateekeddwa okukola nkwegayiridde abali ku Salt TV abali ku Salt FM zonna nga kiyingidde mu mitima gyabwe obabalira omukisa okuva ku bigere bye batambula ogenda ku akawunti ezo okutayithinga n'okuofaringa naffe eno nga tutambuza emirimu naawe otambuze egyabwe n'obulamu bwabwe obuteekeko olukomera kino ekiyita kibayiteko kigende mu linnya lya Yesu basimatuke embeera yonna ey'endwadde embeera yonna ey'okusoomoozebwa obateekeko bamalayika basiisira okubakuuma si gwe oyogera nti abantu bakunyaga naye bakunyaga batya n'ogamba bakunyagako ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo n'ogamba naye baleete ekimu ky'ekkumi ekiramba balabe bw'otoogula ebituli by'eggulu n'obayira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja mu mukisa taata mwe muli obulamu bwe tulina bawe omukisa mukamange taata abo abakyasobola okubaako kye bayingiza tuggulirewo eggwanga lyaffe Mukama n'abo abatayinaamu wadde ekikumi nabo baddeyo bakole era nsaba omutima omulungi okubuna eggwanga lino ng'oyo alina kayingiza bw'ayawulako ekikyo nga Mukama n'afunako ekikye ekisigadde wagabane n'abooluganda nkirangiridde ng'omusajja wa Katonda mu linnya lya Yesu otuwe obuwanguzi otuwe obuwangaazi amiina Mukama akuwa omukisa mu linnya lya Yesu. God bless you. Soul Television, Femunyo.
Femunyo. Eyo mukulikireyo ddala ate mu kalango kaffe ako ngera bwe mbagamba bulijjo abo abayina ke beekolera era bassaamu Katonda ekitiibwa abamanyi nti ensi si yakukungulwa abakola ekituufu n'oba ng'oyawula ebibyo mu bya Katonda abali wano n'abali ebweru tubasabira mwebale omulimu ogwo gwe mukola okuliza akalango kano n'okajjamu bulungi amakulu era n'obeera mukozi n'okola ekyetaagisa okukola mmwe mutubeezezaawo era mmwe mutuwaniridde okusobola okuba nga tutuusa ebigambo bino ebikyusa obulamu bw'abantu gye bali we tukomye nga twogera ku nsonga ezo eziruma okubakuŋŋaanya ne bagamba nti muli ba vulnerable nga be boogerako bonna bantu boolaba bakwata kasente buli lunaku bantu boolaba abalina amaanyi bavubuka bakozi abakozi okumala ebbanga unfortunately n'abasomesa bino byonna byenkola sandi bikoze singa emabega wange tewaliyo basomesa abasomesa bassebo ne bannyabo ensinga ebadde feya yes be basaana okuweebwa omusaala ogusinga be basomesa ne babatuusa mu sini ey'omukaaga bali mu paalamenti be beesalirawo kiki kye batwala naye abasomesa beesanga nga nabo babasudde mu kategole y'aba vulnerable njogedde bingi leero lunaku lwakuna enkya lwakutaano tujja kwongerezaako kati wiiki eggwa tetwagala naye njogedde ku Teera engeri gye yafaamu nga yagaana okgenda mukama w'amwagala mukama amwagala Kanani ye bwe yatuuka e Kalani n'asiisira n'afiiraawo Katonda n'agamba Ibulayimu ng'essula ya 11 y'olubereberye ewedde mu lubereberye essula ya 12 n'amugamba gwe situka kati nkutte ggwe amakulu gaakyo nti Katonda kati akutte ggwe awulira ebigambo bino oba oli muwala oba oli mulenzi ove maama wo bataata wo baafiira we baafiira nga bakyali balamu oba we baafiira nga baabaziika njagala tukkiriziganye nti mu nsi mulimu abantu abalamu naye nga baafa nga tebakyali sensitive ku bintu ebisobola okubayamba tebakyali sensitive okuzuukusa obwongo bwabwe babeeko kye bakola ekinaayamba enkya ate nga bakonfeesinga buli lunaku nti bo baakita baakivaamu era abantu beeyogera nga nze nafa gwanyumiza n'amugamba ogamba nze mulamu wangi kati gwe abali ebbali n'obaseekera noganimbe kyogamba muli bafu ne bagamba naawe wafa kubanga ate be bakuzaala so obugulupu bw'abafu Katonda ayagala kwogera nabwo buzuukire buddemu obulamu bukole kye buteekeddwa okukola in fact nze nakaana nnyo nga babayise ba vulnerable naye ekigambo ekyo nakyo kyasalako kyemmanyi embeera bwedda nga titwekozeemu mulimu baba tibajja kuddamu bayita ba vulnerable baba bajja kwogera ku dead groups nsirise kikugweremu ababadde bayitibwa ba vulnerable baba bajja boogerako nga dead groups tugenda kuyamba bano ba dead groups bana bali mu groups z'abafu abaafa abakuŋŋaanira egindi oba egindi ab'egindi oba egindi naye nga njagala kutegeeza nti tewabeerangayo okuzuukira nga kuli massive okuzuukira kubeera kwa muntu ogwo gw'osalawo n'ogamba nti olwaleero nfuluma kategole y'abafu gye mpulidde ogifuluma otya ng'ozzeemu n'ojjukira ekyakuleeta abantu balina ebigambo ebitta nabadde kunyumiza n'enkomyawo mu kkubo e Masaka nga batunyumiza Kampala n'obutulo obukaawa bwakugula n'ebuukamulali bwakugula
n'emizingonyo egy'okuteeka mu sepiki gyakugula, emmere yakugula, buli kimu kyakugula. Olingaganize naliyo era nze nsaasira bano abaana bagenda mu kibuga, saasira bano abaana balina ebirowoozo ebyagala okugenda mu kibuga. Buli kimu mu kibuga kyakugula, ate obumere bw'e Kampala butono nnyo. Ekyo nga kikulaga nti yali mu kibuga kulya buli. Bulijjo mbagamba tobeerawo lwakulya. Halo, tobeerawo lwakulya, lya lwakubeerawo. Tobeerawo lwakulya naye lya olw'okubeerawo. Lya akantu akanaakuwa amaanyi. Tutandika okulya nga tulya n'obwegendereza. Nze ne bagamba olubuto lwange terugezeeserezebwamu byakulya. Byendya kumpi biri constant. Byendya bikyukamu katono nenziramu nembiddako. Oteekwa okulya nga byolya bikuwa amaanyi. Oteekwa okulya nga byolya bikuwa amagezi. Ate si bya buseere. Oteekwa okulya nga byolya biyamba amaaso g'okusigala nga galaba. Era newunyanya bwe baali bagaba SOPs ne batoogera ku bye tuteekwa kulya. Nkiddemu newunyanya bwe baali bagaba SOPs ne batoogera ku bye tuteekwa kulya, so nga ate bandyogedde ku bye tuteekwa okulya bandituyambye nnyo kubanga eno endwadde ya COVID-19 erwanyisibwa immunity. Alina immunity eri stronger. Yawona COVID. So mu biragiro bya SOPs mwandibadde munoga nti nga muzeeyo awaka obanga muli ku mirimu mulye bino wammanga 1 2 3 4 abantu bebeeyiiza bye banaalya ne balya buli kintu. Abantu beeyiiza immune boosters nga be bazeeyiriza. N'olwaleero tewanavaayo muntu mu ministry y'ebyobulamu atubulire bye tuteekwa okulya kubanga tuli very very lucky and blessed nti tukyayina all the organic foods. Mmere yonna gye tulina yeeyo egabira ddala obulamu bwennyini. Tujjuzza biddagala mu mibiri gyaffe. Kyobalaba omuzungu yabala bubi bwe yalowooza nti COVID eneeyiwa emirambo gy'abantu ku streets nga yeerabidde nti mu Afirika tetuli advanced scientifically, tetwamodifyinga bye tulya. Yes, bwe bulamu bwe tulina. Naye mwe mwebale kuyiiya n'oga nti wange nja kulya ku ntangawuzi, nja kufuna ku nniimu, nja kufuna galiki, nja kufuna kino, nja kulya kino. Abantu ne babeera stronger. Ekyalo kirumbibwa obulwadde ne bufuluma nga mufuddemu nga babiri, ate nga nabo lwakuba basangibwa beena sukaali oba pressure. Ku SOPs nsaba ministry y'ebyobulamu eyongereko okulagirira abantu balye biki. Mwebale bagamba kunaaba mu ngalo naye balye biki bwe bamala okunaaba mu ngalo. Anyway, alozi asibugingo gegange program emisingi ekomya olwaleero kyoyizo kiize Thursday tuduse ekisibo kyaffe nga bwe twegalira Mukama era nga bwe tumusaba amagezi aganawo n'ebintu bye tugenze tubikkulirwa ebize mu biseera bya COVID. Tomorrow is a Friday. Banja abeesunga Friday mu busiru. Abantu baagala nnyo okuva ku mirimu. Olya Friday ng'agenda kulya bw'abadde akuŋŋanyiza mu wiiki addeyo mu category y'aba vulnerable. And from vulnerable you will be categorized as a dead group. Stay on Salt. Soul Television, Femunyo.